Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe wano omukyala waŋŋambye nti buli w'osika abalongo babeera bakusiiwa wangambye nti olina ekizibu ekyo nti buli w'osika ofuna obuzibu bw'okusiiyibwa bubeera bukusiiwa nti nnyo n'ombuuza nti kiva ku ki? Kiva ku ebyo by'obeera osikizza ate n'abalala kiva ku mibiri gyammwe naye ng'ebiseera ebisinga kiva ku ddagala nga mu ddagala erisinga okusiiyisa obuntu obwo n'olikozesa ne bukusiiwa ng'ekisookera ddala omubisi gw'enjuki. Omubisi gw'enjuki ogwo ebiseera ebisinga gutera obbasumbuwa bwe mugusikisa mutera okusiiyibwa mufuna nnyo ekizibu ekyo eky'okusiiyibwa n'olwekyo omubisi gw'enjuki gukireeta nnyo. Ekirala n'entende bw'ozikozesa zisobola okuviirako okubeera ng'obuntu bwo bukusiiwa abalongo babeera bajja kukusiiwa n'olwekyo omubisi gw'enjuki bw'ogusikisa kiba kyangu nnyo abalongo bw'okubeera nga bukusiiwa n'entende bw'ozikozesa kiba kyangu nnyo okubeera nga bujja kukusiiwa. Kiki olina okukola beera nga weetegereza omanye nti bwe nkozesezza omubisi gw'enjuki ekyamazima abalongo bansiiye nnyo beera ng'omubisi oguyimiriza noonyayo ku ddagala eddala. Nabagamba nti ddagala lingi erisika obuntu obwo. Eddagala lino ebiseera ebisinga lituyambako buyambi naye gwe abeera asika gw'olina okuba nga kyokola okitegeera n'olwekyo bw'olaba ng'eddagala lino bw'olikozesezza likusiiye osobola oddyesonyiwa funa ku middo egy'enjawulo kuba emiddo gyo kijja kuba kizibu okukusiiwa singa onaakozesa emiddo egy'enjawulo okugeza singa ofuna namirembe n'ofuna obukoolo obwo n'obuyengera mu ngalo n'okwatamu ebyo by'oyenze abalongo bo bajja kuvaayo bulungi nnyo. N'olwekyo gw'alina ekizibu ekyo ky'okusiiyibwa bw'omanya nti nsikisizza eddagala lino ne linsiiwa funa ate eddagala eddala ly'oba osikisa. Oba osobola okujja ku WhatsApp yange n'ombuuza nja kuba nnyongera okukunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba.